mu mawulire ge tuyinawo abajaasi aba UPDF basatu bamenye era ne bayingirira omukazi ne babba siringi 14,500 n'akasimu kamapeesa. Bino no bibadde saidi z'ebusoga nga bwogenda okuwulira nga nkunnyonnyola mu kutu gwa Red Zone TV. Webale kubanga okyagoberera yonna gy'osinzira okubanga gy'otulabira kyokola kya mutawana nnyo gwe atambula naffe wabula naawe atanaba kubanga osubscribe nga kikole tubeere nga ate tutambula ffenna. Kakati njagala kutegeeza okusinzira ku information gye tuyina okuvaako mu bitundu eya saidi zeeyo ebusoga era ngenda kutegeeza bibadde ku kyalo bakiyita Kasuku Village. Kati gwampuliriza ng'omanyi ekitundu kino ojja kugenda mu comment section ombulire nti wano mmanyiiwo. Ku kyalo kye bayita Kasuku Village Town Council bagiyita Mayuge era mu district ye Mayuge abasajja aba UPDF basatu bamenye era ne bayingirira amaka akazigo omukyala amanyiddwa nga Aisha Maroba ow'emyaka 30 kabadde apangisa ne bamunyagako 14,500 eza siringi za Uganda. Era tebakomye okwo ne bamunyagako n'akasimu ke ak'amapeesa. Kayinza okuba kabadde ka Aitero, kayinza okuba kabadde ka Samusanga naye nga bamubbyeko akasimu ak'amapeesa ne ssente 14,500 nga zino ssente za Uganda. Bibadde busoga ngera bwe nkugambye ekyalo bakiyita Kasuku Village. Town Council bagiyita Mayuge era mu district ye Mayuge. Okusinzira ku information gye tuyina bano babadde basatu balina emmundu ekika kya AK47 batuuse omukazi ne bamuteekako emmundu nga bali mu kyambalo eky'amagye g'eggwanga ekya UPDF. Bamutaddeko emmundu ne bamuteeka ku gun point ne bamutegeeza nti nnyabo twagala ssente z'olina. Wabula omukyalo ono n'abategeeza nti bannange ssente zennina zeezo nga ziri 14,500 era bano ne bagamba ezo tujja kugenda nazo. Kyokka n'akasimu ke nga kano kamapeesa nako bakuuliise nako ne bagamba nako tukeetaaga tebakamulekedde. Wabula nga kino bibaddewo ekiro ekikeeseza olunaku olwajjo ennaku z'omwezi zibadde nga 29 makya g'olunaku olwajjo amawulire we gafulumidde. Webale kubanga okyagoberera najjo osinzira okubanga gy'otulabira bw'oba tonaba kubanga osubscribe nga kikole tubeere nga ate tutambula ffenna. Kati okusinziira ku information gye tulina okuva sayidi eyo owuliza we batugambye police in Mayuge district in eastern Uganda are hunting for 3 gunmen in military uniform who allegedly broke into a resident's home at night and robbed 4,500 Ugandan shillings. Bano nno tebabbye ssente si za dola wabula ssente za Uganda 14,500 ze bayingiridde ne bamenya era omukazi ne bamuteeka ku gun point ne bakwata 14,500 ne bakuliita nazo ne bakwata n'akasimu kamapeesa ne bamugamba kati awo kyetubadde twagala tukifunye wejjeeredde era ne bamulekaawo ne bakwata ekkubo ne bagenda nga bali mu byambalo eby'amagye g'eggwanga. Bono nga batugamba nti Busoga East Police spokesperson Mr. Michael Kafayo revealed that the assailants armed with an AK-47 rifle allegedly broke into the home of Mrs. Aisha Maroba, 34, in Kasuku Village, Mayuge Town Council, and robbed her of the money on Friday night. Ekire kyakesero olunaku olwajjo poliisi mu bitundu by'e Busoga okusinziira ku mwogezi waayo amanyiddwa nga Michael Kafayo yavuddeyo n'ategeeza nti wetwogerera bali mu kunoonya oba nti waabaddewo abasajja basatu nga bali mu byambalo ebya UPDF balina emmundu ekika kya AK-47 ne bamenya amaka ne bamenya ennyumba ey'omukyala amanyiddwa nga Mrs. Aisha Maroba ow'emyaka 34 ku kyalo Kasuku Village mu Mayuge Town Council ne bamubbako ssente ze mu kiro eky'olunaku olw'okutaano. Era n'ategeeza nti tutandise omuyiggo ogw'okunoonyereza abantu bano n'ekikolwa kye baakoze tulabe obaolyawo nga tubafuna basobole okuba nga bazza essente z'omukazi bavunaanibwe obaolyawo bamukomezeewo n'akasimu ke ak'amapeesa ke baatutte kugambe baatutte 14,500 n'akasimu k'amapeesa tewabadde kirala. Mr. Kafayo told this publication on Saturday that the assailant initially grilled Mrs. Maroba about her husband's whereabouts before inquiring if she knew a one Sowedi Magumba. Nti bano we baatuuse ku mukyalo ono nga bamaze okuyingira mu kayumba ke ne bamubuuza baawaaliwa. Yamaze bategeeza nti bannange nze n'aba information gye yabawadde ekwata ku bbaawe oba yabagambye tamanyi oba yabagambye talina n'ebirala ebifaanana bwe bityo. Baamubuuzizza ate omusajja gwe bayita Sowedi Magumba yo yina ky'omumanyiiko. Omukyalo ono yavuddeyo n'ategeeza nti yabyegaanye era bano ne bamutegeeza nti kasita kye tubadde tuwagala 14,500 n'akasimu kamapeesa tukafunye. Kakati awo katugenda naffe tweyagale nga tumaze okubaako kye tufuna ntuteeka mu nsawo mu kiro ekyakesiza olunaku olwaleero. Mr. Kafayo told this reporter nga bwe nkugambye when Mrs. Maroba reportedly told them
she was ignorant about what they were asking about. The assailants allegedly searched her handbag, where they found and stole the money and the mobile phone before leaving, according to Mr. Kafayo. Nti bano babadde bamubuuza, abamu bamubuuza, abalala bwe bakebera ensawo, era kigambibwa nti mu kasawo mwe baagudde ku 14,500 ne bagamba wano wafiira muloge ketufunye zino tujja genda tujooge, era ne bafuluma nga bakutte 14,500 ne bakwata akasimu kamapeesa ne bagamba wano tujja genda tujooge, era bwe batyo ne bakwata ekkubo ne bafuluma ne bamugamba kati kitubadde tukwagaza tukifunye wejjeeredde, ne bamulekawo ne batambula makubo gaabwe. Mukutu gwa Red Zone TV webale kubanga okyagoberera na gy'osinzira okubanga gy'otulabye. Naye nkugambye bino nkubulidde ekitundu gye bibadde, njagala ogende mu comment section ng'omanyiyo ekitundu b'ekyalo bakiyita Kasuku Village, kisangibwa Mayuge Town Council. Omukyala gwe bayingiridde, omukyala wa myaka 34 bamuyita Mrs. Aisha Maroba, bamubbyeko 14,500 eza siringi za Uganda, basirikale basatu 14,500 yinzo zigabanya buli omu agenda kugabanako nusu 15,000 mpozi neze banatunda mu kasimu, oba oli awo nazo bazigatteko babeere nga bavaawo n'ekisingako kaawo ku kye baatutte. Naye nga nkugambye mu kiro ekyakeeseza olunaku olwajjo bano we bakoledde ekikwekweto kino, bayingiridde amaka g'omukyalo ono ne bamuteeka ku gun point emmundu ekika kya AK-47 gye bamutunuzaamu, ne bamutegeeza nti nnyabo twagala 14,500 zino, twagala akasimu kano kamapeesa oba oyagala tubeere nga tukuleka. Era bwe batyo ne bakuuliita nabyo. Kati bwe twogerera omukyala yamaze dde okubeera ng'asimattuka olw'okuba nti bano babadde bamaze okufuna bye baagala, naye teweerabira babadde mu byambalo ebya Uganda People's Defence Forces, babadde ku kyalo ekimanyiddwa nga Kasuku Village mu Town Council y'e Mayuge. Omukyala bamuyita Aisha Maroba. Kakati gwamumanyi oba amanyi ebintu bino, genda mu comment section ombuulire nti ebyo nze mbimanyi naawe mmanyiiwo, ojja kuba omaze okubeera nga toripotinga. Omukutu gwa Red Zone TV bali kubanga okyagoberera, talaba kubanga osubscribe nga kikole, tujja kuba tutambula ffenna updates zonna ojja kubanga wano wozifunira katuuliziganye mu updates eziddako. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya n'eddoboozi Haji Abdul, omusomi w'edduwa. Nkola ku nsonga ez'enjawulo, emirimu nga gikutataganyeko, ebyenfuna byo nga bidobonkanye, ne oba oli bweru wa ggwanga emirimu gya kutankalanako. Jangu kusomere ku dduwa, okuva nedda edduwa zaabaawo, edduwa zisomibwa, omuntu n'oterezebwa mu mbeera yonna ebadde ekusibyeko akanyaaga. Nina ekyoto kye nsobola okukumira wadde oli bweru wa ggwanga nga toli kumpi wano, n'ofuna omukisa ogwo nawe n'osomerwako ku dduwa nga nkuteddeko n'akabaani. Allah ajja kusaasira, ajja kwanukula. Kuba ku namba yange y'essimu 0752 44 71 56 ne ku WhatsApp kwendi mpereza obubaka sobole okuyamba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.